Kakati Kakati abakyala mwe ababiri. Maiwe, oli bulungi? Yes sir. Ne mukyala Jamila. Yes sir, nange ndi bulungi. Ndi kutambulira bitya? Ntambulira si bubi. Si bubi. Kakati ensonga eziriwo siringa bbiri, ekisooka kya byonna. Ensonga mwangamba mwagala kugusa diiru yammwe. Diiru etuuseeko wa? Eyina weeri? Diiru yeringa eyagala okwekyanga. Diiru eyina weetuuseeko? Diiru nange ndaba byagala kwonooneka. Ani agala obyonoona? Oyo. Gwe agala okwonoona diiru? Nange ndaba munnange ayagala byonoona. Bale, kasooka tuliziganye tulabe ensonga ezikozeeki bwe ziyimiridde oba ddala ddala ddiiru omu naagisobola kuba ndaba mwenna mulyamu. Kakati ekisooka kya byonna, ebintu ebimu ku biri wano ku kompyuta eno byebimu ku bintu ebifa mu maka we mubeera. We ntandikidde okugobeera enatandika okugobeera ensonga zammwe. Laavu yali weeri, si bwe kiri? Taliwo. Era mubeere waka mu kwasaganya emirimu mbalaba babiri mweka. Buli mwakola kyalina okukola. Naye omwami wammwe nga mwangamba nti obukodo bwali bwawera ng'oluusi akomao tena kyaleese era omulaba wano nabala bamutudde mu ntebe mumunnyonnyola sente z'emmere ziriwa biki biki. Natuuka n'okubaddukako. Kituufu. Nimanya nti kati obukodo bulabika waka bungi takyagaba. Naye ndowooza oba yali tafunye ku olwo naye mwamutabukira nnyo. Nenyeewunya ne ng'abakyala bano nga si bangu. Naye tewali buzibu oluvannyuma ebibi byasigala weebiri. Tewali kyakulya leero. Olw'okuba sina kye nziza nakyo leero tewali kaakulya. Mulimba sirese kyakola mulemu wakubanga abakyala temuyinza kweyiyana n'obaako kyemuyinza okukola. Oluusi mba nyinza okulooza nti mbyakola ekyo sisinza kitwala bubiri. Jamila aba talina kyayinza kukolawo ngaobatetoliwo ye lwaki tayinza kuyayo n'osanga nga ye aletutegesa ekyokulya. Kati atugenda kukola tutya? Tugenda kusiiba njala. Ate omwami oba tolese kyakulya wakakati gwe wayagala tufumbire ki? Naye gwe olowooza nti buli muntu analyanga nalima naye olwemba ngenze kati ng'olwayo tezizze kisefunye kantu konna kati tugenda kusiiba njala. Tugenda kusulirawo era tujja kusulirako olw'ensonga tewaki tuwali naffe tusanza ni muntebe atutudde tukulinze era twali tusanyuse bulungi ngozi atumanye inakyoze nakyo olunaku terubeera lulungi jjukira nti buli lwotambula mukuba osanga akasozi osanga n'akaserengeto osanga n'omuseetu naye mwami olimba era emmanga yonna gye twali tulimira yonna twasangayo balala balimayo twali tugenda okulima ne batufuutulayo. Batugoba mbu wano omusajja yatundawo dda kakati fuga yagala tukole tutya? Oluusi abo bayinza kuba babiwaanyi ate kati ani yatunda era lyonna ettaka lyange bonna bonna wantu wanga. Yatugamba mu mukulu fulanko mugende mugambe ebbaawa mwe abanoonyeze walala w'omulima naye wano yakoze ki? Yatuguzaawo. Kiba kyetaaga tugenda kubalaba kuliko abasajja kuliko abakazi. Yali musajja. Kati awo tugenze kukola tutya? Anti naffe twalinze omwami atubudde kye tuyina okukola atyawo simanyi
Oba ngende bugenze atenzere mungi ekyakola kirala ndo wa. Kyovogama anti buli sawa mbombera nyumba ne nyombera so hati ongama antu gena kola ti. On I don't want to move on. You mugger and mutes seven more car, getting mugger at such a mutu, such a mutu take it. Catalan or non Zemuku. In Kerawano, when Dabano, or Mamma take a ticket again, the Colonga with Joe. Never forget the Huriachi. Sin Nabak Mulam. Wawala, my name is Wawala. That's your tooth. I saw Kemba Vemu and then the baby in a year. One of my number, the Misses. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to tell you what I did. I didn't know.
Jamila watu ya basanga mtevi. Ejun cha kuisa chitia. Jampi sabovi. Nezika kanango msajja wange mutoto. Odon songoro na kutwali gwange. Maganda wange.
Ngenda. Aba. Toyogera mwami wabaki. Ndika abana. Kati abana kati goyala fetu. Ndika abana. Ati nga fetu li mu nyumba waneno. Enyumba ya mwana abana bange. Ndi tuwe mpapila nebi hapa. Nje biri mbaganda bange. Ah, ndi bubi, ndi bubi. Ndi bubi. Mbaganda bange je bali. Erudda wange. Somu, somu, si babidi. Mami, you get a popular jersey in the chap and now we. Good day. I tell Auntie Muganda to money in Yamganda, which I need. Javid in Baganda Bangi. Auntie Bogida, what do I ban? What do I ban? Auntie Ona Ban, what do I ban? Pitch it again, Nancy Nancy Catin, eh? Catin Corentia, Tenganda. Oh, get Nancy to a twagger, Tenganda. Auntie to whom Jacobifuna. Let's come for Cassians in you. Kwanga ekigendererwa kyaffe tetwajja kuzaala twali tuzze okukola ki kubba bubi tugenda avaawo nga ffe twesigaliza ebintu nabeewuunyamuko abifuna tutya nga gwe totubuulidde ebbaffe abaganda bange bajja kubamujja balaba buganda waani abaana ate nabo gye bali anti Anti jebali anti fete tutegele fete yino bea na ejukila abana basa anga fwe mwagala bitu wala wabi bia bia wano mwagala bitu wala wabi nafe mwami tuli waneno mbaba tutuina jetulaga anti temuaza alabana wano wano temuaza alabana temuaza alabana temuaza alabana mwami sebo mateka omkazi ngorude na ye banga mateka wademi waka mwaze menje na yenga temuni mwana bili abana atibali abana eda sebo mwami tuino kubana fenga mwagala banga maizo kaluba Bagana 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 ndike bene mubera wano tubera ho mwami wetu kale ola muno budde fetu liwo emekekero embera ngandi buya atibanga abana ngate bali wo waneno fetu liwo agenda ate wo tegedde chagenda chiba chagenda kati fetu liwo anti waneno mamulatwa mamba mutwala wetu yana fetu kuma abato bonna abaliwo bonna mwasanyukira abantu bange tujja basanyukira sebo kubanga fetu liwo anu buli omama nyippe bali bo gamba buno buddo oli bubi twali akuwana baffe niyo lajanira fatu ya garambo Kanje mfuna yewe na mafinye mwa njafuna urukomo Nga finye mwa akagaba na yewe Ante urukomo weluritu lulete Sintafuna luyingo Urukomo weluritu lulete Weluritu lulete Kena lukusimo yete nsawa tuwome Mwami atuwa ayugere kurukomo Kawaito urukomo Kubanga fogena ane tubitegede Babi tusobete nafe Ante urukomo lulutu maruka Hey, but you got a number of people who are not going to be able to do it. Hello. Ante bansa babi wandiko. Nedda siba nanyi nitakantua ba. Satu ndakone ibu banu bende na babagala ibu wandike ibu. Babate babagala kula kubi wandike ibu. Emu birete. Di. Si, mwizo kutansanga. Kale mwangu we nenga babi aga. Mubu birete ibu nanga bebiri. Kale. Sawa, kuwa kuna kare. Mami, agambia atia. Bagambia.
Nde tukuba gumenkirize mundu yinza kuba bagalu akona. Eh. Nabyo. Magena kujja nabyo. Eh, bonna bajja nabyo. Eh. Babireta lwa akona. Ne batusubye nti tebatulimbye. Ah, tebayinza kulimba nga bawulira embeera yange sinoni. Enga gye biri wabibateresa oba biri muno mu nyumba nga tetumanyi. Muno mu nyumba sitaka mucha ekintu kyange mulimu abazigu. Eh. Ne message enyiri ziyinza okusobera ebipapula ebimu ennyumba eno yajula emmese. Okay, mulimu abaki? Mulimu muba kompyuta na mumbanga abazigu. Kale mulimu abazigu ne kompyuta na mumbanga abazigu. Ate byonna ebyo byonna ekengera. Mwami togamba nti ffe bazigu. Matemuli wa mese nga zikulu mbawa gulu msiri ngezo la biona zikulu ime mbitana zituka kwa mjina simi na mkonda ya mbitana nezisi mkulo kugendo kuzala zizi ya kusangivi papula biyangi nezibiru maluma ee mese tizani ilawe mituwale itana hao nesi gala miranga era mese zo anti era kukwekeleza mungu saji ate sigaba kazi lwa watu anti ulu ngantena hawa zigu ee ngantena hawa zigu Kale katulinde. Ni mwagala te mutandikireko akabuuza. Mwagala nyo sex olabika. Eba ngo omuntu nina okutambuza obulamu. Nkufuna. Yana mwe muli basiru. Mwera ngo omuntu nina okutambuza obulamu. Anyway. Kakati, waliwo ebintu ekyanneewuunyisa oluvannyuma mu mboozi. Kyemira njagala otunule nnyo wano. Owulira? Yes. Kya, mayangula agwokya. Omuntu ogwo gukyannuma alumamu, naye n'omubiri gwonna mpula mukosefuzefu. Emisawo tesawo. Kanga mwami waffe mwami. No, nange, omuntu ogwo gukyannuma aluma. Mtu kundi yote dozi wu. Neno mbila kwa sikuwa mutele vuhu. Ate yi mimi. Mimi kupa wetu mpola mpola langa woji ulira. Neno mbila kwa sikuwa kubanga mkosafu nyo. Nenga nja kutele ira, nja kupa kulamu. Nyo wavili nja kubulidi, olabu otosa, nja kutele ira. Nja kutele ira. Sia nche nja kwe tambuza wikande tukuteko. Nja mwenye nzo kudamune mungu wadako nene na kuzina dira, nye nzo kuyo kwa tambuza mpola. Yeso kolinde kukangu, boze kate chidara. Soma nyimbo zanti nze, nchama mkulu sina sonyo, chima nina wera. Nchitege ira. Kati ya tebe, jisaidi pale, jicho storage. Biru wabio nate. Ati katitobi, mayuwe ngama saidi pale, guvata chitege ira chidako. Ebe, bintu mbitegede. Kati nze chenjo kula chijia kubashi ntishimu. Mwenda mulibambe. Ebintu bino ngira kwe bawo ebintu katenga bwe nimwa kategera. Mbawo ebintu bya ebintu bya mwengera bya gapakapanya mbulamu. Mbawo bya mwenga mbulamu. Bya mu kwase ekishi. Ebisigala wo bya bina bya. Ah, no mwami oli muto. Na yego kati ne bidala. Katuge na kola kucha kuchiri eri bya walingo tuwe byungu eri neno. Katuge na kola kucha kati fetu kole tuchia. Kalirwaki nganchi ali mugonvu gonvu. Mbito nganchi ali mugonvu gonvu. Mbito guna. Mugonvu. E mungu mikirize mu. Bena baba. Oinga. Banga tutumo. Sibasi sokwa kuma kuenda na mamiki nange mbadde mu. Ana. Kati fetu kole tuti. Ngumukume mu tashike enako sinyinyi na bilisatu nja kuba mazo kutira nga nyunze ati mulinga bagalo kunkutula magalo kunziza mu mbeera mbi edo shaye mwami ntino awo omuntu atuma wowo omuntu nga atuma akutuma ugendo yende si batu mekenda kuende rasi si chenja galira dala mbade nsaba mu mpemu na ku bilisatu nyunge nzina mvinzire mu amanyi mu namba tani kubasa ya mwami choyo manya sebo tetuli biti kiwange chiti kibale china muzayi Ari kadomu msaye ngotegedde ejamu emisaye miramu naye ogwanga kubadde mukosefu kosefu ombili ngare kuina mu luyingo sinafuna ambavu aye mwagala kutukudda mukunkutula okutuzi ngadinze ne papula nazote tunana kuzira bako empopula ntibye bintu bibembaga nti mugena kufuna mbembu mbulamba lamba erange na biba wa munokenzize mwengulu ngantiredde bintu mugera mbifuna mbulamu
ebyamwe bonanga buli omu mukwasa kishimbula mu buli omu nga mukwasa kishimbula mu ebinasigala binaba byawalala kyolina manya naye oti nno ffe tukubeeredde waneeno naye tewali omuntu yalinya okuva wali olwadde tewali wonna obadde okola buli kimu nga ffe tukujjabulikimungaffetukokola buli kimu naye abantu bansuula muguluka abo anti kyobola bola abantu ebintu byamanjagala mbibakwasiza eddala nga mu bulamu buli omu akwata ekikye buli omu akwata ekikye ebina bisigalidde tunaalabyaokumanya mwami weebereremu kubanga ffe tuli ku lusegere kubanga sina okimanyi nti bukyolwala twaliwo omuntu yali azzeeko wanene beeramu kyembuuza ekibuuzo kyange kisooka jamira ono omusajja omukyala ono mwesiga kyenkanaga mwesiga sinyo nnyo kubanga engeri gye tuvudde wala tukuze ffenna ku kyalo tusomye ffenna kimanyi naye sina kyakola ebintu nze genda bibawa tewali sina kyengenda bubakolera kirala jjukira abaana be bajja tubagamba munnaaye tetaame tugamba bw'ati ne bw'ati ne bw'ati naye nga ffe tuliwo tewali alinnyeeyo buli gwe nkwasa ekintu nga mukwasa n'ebiwandiiko bye buli gwe nkwasa ekintu nga mukwasa n'ebiwandiiko bye kati buli kintu gwe nkikwasa nga n'ekyapa nkimukwasizaako baba abaana be bali baabo balisigala mu miranga gyabwe ebanye kubanga mmwe mumbeeredde mu bulamu bwange kyogala bulijjo omwami okimanyi naffe ntitukulimulusegere mbadde ekyo nkitegeera bulungi nti mmwe mumbeeredde mu bulamu bwange kati abaana okuva lwe bansuula omuguluka tebannambula nga ndi mulwadde tibabaganda bange bonna n'abalina ebintu byane nabo tebajja akali abantu banaokirabe nti ensi sinyangu mu baganda bo mu baana bo mu mukazi wo toli asembedde ku lusegere lwadde n'akamu naye nga ffe tuliwo ffe bobadde olangira mbwe sibalinamu baana sirayo biki katwala nti ffe tuliwo ate mmwe mumpadde omutima omugumu abasajja mwabaki owange anti n'abantu abaagala byokutwala bwebakola ekimanyi nti abazaala ali omu abasajja edda mwavumangaabakazi babazaala nze nga nti baba banjawulo omukazi omutaiza kuzaala basajja bonna mwatugamba nga edda mbufe tetulina magezi okimanyi nti tubasinga kati amagezi abakazi mwayiga obukujjukujju bungi mulimu obulabbayirabbayi kale awo sijja kubategeerera nsiganye wembanga munzijanjabe nomunkozeeko nnyo naye buli muntu abaako n'ensonga ze zabajjanjabira kimanyi abamu batera nnyo siima nti ng'ogense ne olaba osiimye wetuli nsiimaye anti era kumpi ninga yakolera abatwazi kati ate empapula zengeno bwazi munaba tebyemutakolere munaba temututte butwazi nzeeyo ate naawe lindako ogambye ki kumpi era nazi empapula mbanga akoledde abatwazi wate okusadde okutundutundu nenkukwasa nenkubeerako n'empapula zaako naye nanti ali akibeerawo n'enjawulo nti kubanga kino abaana be wazaalwa abava mu ntumbu ezo ne baganda we mwazaalibwa mwenna kabaani teri alinyeewo kulaba ku lwadde naye ffe ate boogamba nti abalinga abatwazi tusobodde okukola ekisaanidde sawa zino kati wetusaana okukwatako talaba tekiraba mwami kakati awo kiba bwe kityo nzikiriza n'ebiddiridde byonna ndowooza katubikomye awo tujja kuddamu tulabe nga mukama atuwadde obulamu obujja mwesiga era munnange olunaku baamwe nga amaze okuwona lwewadde akawungeezi omusajja n'akutabukira nayagala n'okugoba mu nnyumba ng'akulumiriza okumuwa obutwa kyava ku kyava simanyi bulungi
kuva simanyi nsonga lwaki yasalawo kungamba nze nti nze muwadde obutwa ng'ate tumulabirira babiri. Kanyala obere mukakamu osiriti byowulize mujengera obuuza ekirala tunula eno nyabo lwangi sa ono si yegwe wano lwaki waloopa Jamila ewa Franco nti Jamila ekifa Franco obutwa manyi mwami ntino Jamila ku byokulwala byo byonna byonna yalina kyeyakola ntino atera atwala ebyobugagga byo byonna olwo ngaasala magezi gonna ago nanga abakazi bansobera abakazi si bango kyoye ntina mwesiganyo anti era ngaomanyi nti munno nti muli bumu nze ngeze okutegeera ng'omukazi yali ayagala okutta oyo omukyala muto ye yali andi kulusegere kwenyini ng'ayagala kunzigya mbula mbwansi eno nze nagamba nti omuntu gwewesemberezawo woto si mwangu nze nabanga muli bumu nga mmanyi nti mwenna mukolagana ate madumu nali simanyi yasuka nandaga kale nungi naye maama okukakkana yenna nga saabitegeera nange byansobera oba kyekyoba kyekyanviirako n'okulwalalwala okwo ye ng'agala kutwala bya bugagga bwe bityo bwe byali nange saamanya lwaki yali ayagala kikola bwatyo magezi kiwoyo oba gwe oyagala okusigala wekka ng'oli wa mukyawa bukyayi siina kye namukyawamu yadde n'akamu wabula nze nagenza okukitegeera nga nze mukyala mukulu nga ndaba oyo omuwala nga nagenda okwetegereza obulungi okunoonyereza kwange mwami ng'ayagala kukugyawo atwala ebyobugagga bwange kati yali eyandibifunya atya atalina biwandiiko anti ndowooza wawe yambalira empya nti alina mmala kukugyawo naye nasooka kukola kyalina okukola lwaki nagamba omwami waffe Franco nti yeyamuwa obutwa nga ndaba oyo mukazi munnange ayagala kumpitamu neŋŋamba kanjiye kano mugambe nti neyakoze ki nti yeyaddamu adde obutwa sobole omugoba akole ki aveewo nga ndaba nange programu zi zitandise okukyuka olabye otegedde abantu bali ababi kyali ku Uganda Lifestyle ensongozi ya bulungi nnyo abaana b'obuwala abatandika nga bayina missioni ey'okufuna ku bibanja by'omusajja ono gwe baŋŋamba nti bubali tebamwagala baali baagala kukula ku byabugagga bye era bikeetandisa okuwa obutaka anti munnange missioni ze baali babala zonna zitandisa okugaana ebintu tebitambula nga bwe birina kutambula ebintu bitandisa okutambula nga biri mu kigoye bwezinge oulyake butala n'obulabbayi butandisa okujja wakati w'abaana b'obuwala ababiri tubirinde ku lunaku olwokusatu kusaba bbiri ez'ekiro wiiki ejja tujja kuba tusemberedde okulonda ate mulabe what will be taking place and what will be happening nze wasemanul bulijjo kubanga mutugoberera nkoze n'abasigadde bonna abali kuganda lakitola okulya digabikiri tusalina abasigadde